Mike Galero. Mike Galero, Mike Galero. Ndugu wangu. Iyo kakati mbadde wano ge mumanyize nkola nnyo ebintu byange ebiseera ebisinga mbikwata mpola. Bintu byange mbikwatira ddala mpola era siba nnyo muwasiwasi. Siba nnyo muwasiwasi ekola bu video. Olw'ensonga siba na bimmanja. Bwe wawo kingakatako okukola zi video ezimu. Bwe ndaba ekiba kinsusseeko kaakati ngenda sooka mbabuuze nti mwasuze mutya abakyala n'abaami mule bulungi mule bulungi abakyala n'abaami katulina obuzibu mu Uganda. Abalwadde tubasaasiranga bulijjo tetukyogera jjo naluli abalwadde tubasaasira simuwe atusaasira abafiiriddwa nti nga kitalo Katonda yatwala ate era wajja kubawa abalala oyinza okuba ofiiriddwa nti eba mugumu twafiirwa dda naye ngaeyo layini yemu ffenna lekkubo jasibeera mugumu tamba n'omutonzi tolinaako kizibu kyogenda kusanga. Abafunye akalimu mu covid nga covid weyaze gwe n'ofuna akalimu tukwagala nnyo naawe tukuyozaayoza noonya omulimu buli mu Uganda yinayina mu kikyali tumuyozaayoza nga siiba lwiseeyo nga bulijjo era mukimanyi bulungi nnyo nti akalulu kasembedde tubajjukiza akalulu kasembedde. Abeesimbemu abawulidde abaze okwawula bululu bwa Kyagulanyi weewaawo wadde buli omu alina right okuba nga yeesimbawo baweze bamerukanga butiko bagenda kuwera 100 nziramu abeesimbe balina okugenda kuba nga bagenda kuwera 100 bonna babeere nga beesimbye ku Kyagulanyi bonna babeere nga bayonoona bululu mu opposition. Museveni agambe nga gyekibadde mu opposition babaddemu abantu 3,000 bonna babugabanye wano we mbasingidde ku bitundu 4 oba 6 ku buli 100 kuba bali babadde bangi babugabanye. Kitegeeza ki nti mu bo bangambe yongeza volume
bangambe yongeza volume atampulire yamanyi alwalira ogusimu gwo okukadde yes mbadde bagamba nti mubbo ng'ebagenda okwesimba bamugisha muntu babesije waliwo ono yani ono yakisinga ebigere waliwo ono omwami yakisinga ebigere bya Mbonye yani oyo simanyi Kabuleeta mubbo abasinga bajjeyo debbaasa nzira mu statement eno mubbo besije mugisha muntu oyo yakisinga ebigere bya simanyi bya Pastor Mbonye Kabuleeta bali bonna abesibe omushana abasinga bajjeyo debbaasa ng'omulimu gwabwe gwa kukiiki gubeera nga basiikiriza era bagenda kulimba nti mu byalo gye bava waliwo ababalonze naye nga twogera ku bantu nga tebasobola nakuweza abamu bantu baweza 10 nga babaagala ngenda kukujjukiza g'omunauganda atanakannegatako nti omukulembeze wange nkyagenda kuba ku CBS bwe kikkakatako kugenda ku CBS nolaba omusajja wange wabakuba kuba ino bakuba so Bobi Wine abalangidde ddala n'abakuutira nti agenda kubeera ku CBS so please and remember nti omukulembeze nkyagenda kubeera ku CBS so kikkakatako okubeera nga otulinga ku CBS nolaba omukulembeze waffe akalulu tugenda kaba Bobi Wine abavubuka era simba mabega Bobi Wine making sure ati ndoli mabega Bobi Wine kabaleeta omuvubuka alinga Bobi Wine oyo manya aliko Jay Basa gwe kyolina okumanya mbwongo obwo gwe opposition katika nkubuse enyo equation esooka Bobi tagenda kugamba mtu alina lukusa kwesimba utalina lukusa yajja kugamba buli mtu alina right okwesimba ndege wa people power kimanya nti bonna abeesimye nga bavuganya bonna bali Jay Basa gwe bera ne mindset egamba nti bonna bajje Basa tewaliwo bino mbakina mugisha muntu abaddewo yalwana dda mu nsiko lwakasooka okulaba nti alina okujjako Museveni mugisha muntu alwana ne Museveni mu nsiko balwana dda ne batta abantu mugisha muntu ogamba yakasooka okulaba myaka 3 mweta alina kujjako kyaliwe oyo mugisha muntu omulabeko okukalukoyo kirisa ntegeeza kimukubeko mukubija kiruba nga mulubaale mubuuke mugende mutikinge Bobi Wine no formula oyo yabairanga ne Museveni baleka ku swani yembo ndabe bamu bolaba mugisha muntu simanyi bino bigundi babe simanyi Freedom for Alliance group yabegaye byeyita Gasia oyo to wayo kalulu bonna bebamu yalwana ne Museveni batugumbula abantu bategere ndalino mmojjako tetwetaga munnamaje ku ntebe twetaga muntu wa bulijjo alina omutima gw'abantu oyo kirisa Besigye mwagidde ebitundu bina ebye byasabina nga tayita nkusaba nkwegayiridde bwakomawo kirisa obwaka bonna butuufu bw'olaba Besigye kalu togeza n'okamukombyako yadde n'akanoso katokamu era Besigye bwakomawo wentegera leero nti nwezipuya olalonga badde atufera ku Facebook gundi wa Museveni kwanza enduddewo kikiza nti Besigye ddala alimu sitole za Museveni nduddebo nekinnamya okukutegeera waki omusajja ono aba akomawo so wakomera wonna kirisa baba be bamajjayo kuba y'omu yatugamba yakwana statement n'atugamba tesobola kujjako Museveni kalulu kati akomyewo okukola ki kwali kwenda mu kalulu so Besigye bwakomawo ng'akola dda statement ye tesobola kujjako Museveni mu kalulu kuba ali atiisa Bobi Wine mu kusooka Besigye video ngeno ogimanyi omanyi ndi mutabaniwo wakola statement gamba Museveni tajjibwa mu kalulu tugenda mu kalulu 221 oba ono naki bw'omulabako kirisa toddamu kamukombyako ngenze ku mulala wali gwe bayita Kabuleeta eyo embwa emugirabako gye bayita simanyi Kabuleeta oyo omusajja osimanyi mundabule gwe bayita Kabuleeta omusajja oyo akolera Museveni omusajja oyo abadde ku bbanga ddene nnyo nga Museveni yamukozesa era omusajja oyo mumwegendereze nnyo bali mu kakundi ne Pastor Mbonye ngenda bagamba musajja Pastor Mbonye azze ebbanga ng'akolera Museveni mwalemu okumbuuka oyo Kabuleeta tatoluza ati kankubuuzi ogenda kujjako Museveni ng'okisinga bigere byaveewo nga okisinga ebigere bya Mbonye oyo tomumukkiriza temumusembera oyo omusajja asinga okubeera ddediri Kabuleeta oyo omusajja gwolaba Museveni yamuteekamu essente era yamulabirira bwolaba Kabuleeta nga azze kirisa enkyamba jjukiza tugenda wa Bobi Wine kakati mbadde wano omulamu ogundese sigwewo ogw'okubagamba kirisa kuba ogw'okuwa akalulu mumanyi yebyesigi kati mbadde ya Bobi Wine mbadde wano waliwo ka vidiyo kendabi wiwaawo tubadde mu kalantini nti embizi ezisinga zifudde nga tezirina ggomo wakulya embwa nyingi zibadde mu ggobe naye nazo teziterayo okugenda okubeera nga zirinyirwa olw'okuba ekirwadde kyali kyajjadde embwa zibadde zaagala embwa zibadde mu ggobe
ne corona tazikiriza genda kubeera nga zitunda obusolo zigende ne bazirinyira n'embwa zibadde mu ggobe n'olwa corona waliwo embeera corona zakuta corona ta affectinze feffekka ng'abantu n'ayingidde ne mu mbwa kati mbadde empita ayita wano maize ndi Bobi Wine for life agenda kusiwukirawo empisa azazi siba kugwe netonda tunyumiza mbono socialite mbono simanyi father musinyoli mwe namba teresa kati mbadde ndi wanensa waliwo zino embwa zino zisimba bwagiyita embwa akyeni kati nengwa ka video kankabazanyi byange mbikwata mpola n'abagambi siba nnyo nawasiwa lindako kati embwa gyenjogerako yino bano abawalawala bwemubuuza byeyasoma tasobola bigamba bwemubuuza engeri gyampawalinga mabwana tasobola bigamba bwemubuuza kaleeta gimanyi naye yesanga nga waali kale katutandike nti nno waali katandike naye nti waki nti waali alina erinnya alina abamugoberera nno bangi naye kantandikire ku kino nti waali kuba simanyi kaliya ye yayimba yakola biki byonna zaabikoze naye kantandike ne kuba nti nno waali nga ye kuba twogera ku muntu oba wooli oyogerwako kati ono waali ono bamuyita Zali Uganda Zali Uganda kakati katunyige tuke tuwulire byatugamba tunyiga lwakuba nti waali kyetegeeza nti waali nti omuntu yenna waba n'abagobereza ayogerwako kitegeeza ekigambo kye kibaako abantu ekya affectinga bwe bekyempoweringa he can affect and empower nziramu she can affect and empower some people nti ebigambo byayogera engeri aba ne following biyinza okubaako enkyusa oba empundirizo gyebiwundirizaamuko omuntu n'ategeera nga ye tugenda genda mpola kuba sagala nnyo kubeera ate nga mugamba yanywedde omwenge kano kakacyayi kadala sinna katamiza na mubasumaali wali kumpi eshishita kati tutandise tumwogerako lwakuba nti wandi tegwandibadde mutwe mukulu tugenda mu bizibu ebisinga okuba ebyamaanyi e Uganda tugenda mu bizibu ebisinga okubeera ebyamaanyi e Uganda kati wulira enkofu eno simanyi nnyo luzungu naye natandika kumenyaamenya mbe yayogedde simanyi nnyo luzungu kakati agambye there should be credentials for a presidential candidate. There's a credentials engami eno kyetegeeza nti walina okubeerawo ebisaanizo munaasobola okumpabulamu nnyo sinze yasoma ennyo naye ku nsogera gye ntegeeramu manyi ono nze manye n'enkwalo teyasoma nnyo naye nga nsobola okutambulira ku mutindo gw'oluzungu lwayo nimbako nange bemmenyaamenya kuba ngoberera abatonotono abasaamusaamu wadde ngoberera abatono okusinga guno omujjo nkozi katutandike empola agambye nti walina okubeerawo ebisaanizo eby'omuntu byalina okuba nabyo okubeera presidential candidate tugende mu maaso atugamba mbu atandise okulizoninga tugenda mukwata naye empola tetwagala tumutwale speed naye atugamba nti atandise okulizoninga tulina mu bintu ebinunula eggwanga si bintu byakubeera nga tweyambula mpale bya makeup n'ensonga nkulu ne bajjajja baffe zigenda decidinga kana akalulu ne mulimu abantu abo we mulimu entawuluzinga zo ziba kuba ezaagala oyisaawo olw'okuba katusooka tuwulire tudde kuddawo ono yaani ayogera jajja ate okubanga waali kiki kyakola tujja mutwalemu mpola kakati and we don't want to say we want Bobi Wine to be president because we need something new. Okay, there has to be credentials. There is credentials for a presidential candidate. So if you guys now really want to start reasoning the presidential thing, omanyiza bino ebintu mbiraba mu ngeri ndala nnyo
yalwala ekirwadde kya livelism omukyalo ne banga lyemmanyidde zali yalwala ekirwadde kya livelism ate alina ekirwadde kye bayita neurocoping yafaanana atya alokopya nga yeetaaga kye bayita relevance alina obuzibu mujje mwegendereza ebiseera ebisinga zali ebiseera ebisinga ddi waavaayo n'ayogera zali waabeera nga talina kyagenda kugamba bannayuganda kakibe ki nga newalatwa gw'omusajja nti ono gwenfunye nga teryagala kumanya naye yalwala ekirwadde ky'omukyalo ogwo ate nga gwe yalwala nno yali amusinga ne kirasi zali ekirwadde kye yalwala kya mukyalo omu ate nga zali mu bukadde bwe amusinga ne kirasi atya nnyo okulaba omukazi gwe bayita Shanita Namuyimba nga yeetisse media ovanga ku malaaya nziramu ovanga ku malaaya nga talina bwafaanana sente zamutomera butomezi najja n'afuna omuvubuka mwita Medi Ssentongo ne bakola bye bakola n'afuuka ow'ettutumu n'atwala Uganda by storm n'aggwamu sente talina na sente zigula toipepa kusangula mabina ng'abigula ku Bad Black ne n'asigala nga relevant kiruma omuntu akira ku makyanga avuga Range Rover nga bakuba bino ebintu bye bakola zino zi business bali mu kulwaninga zino ezankwaya tourism nti ani abalengedde abakyala balina kakoske basoma bakaita ka nkwaya tourism zozo ne nkwaya tumizo okuyita Select Queen nti balina ebintu bya competing eb'ekisiru naye beerabira nti ne gwanga ebagala okubanga boogerako ne gwanga ddene nnyo ojja kwetegereza nti omukyalo nagamba mbu there should be credentials mbu omuntu okuwesimba okuba president jukira akuba bwe kati yamulaba mu kiri ekifaananyi kyaffe tetulina nakushuga kutinga kintu kyonna kati ono wante ante ye Bobi Wine amulabira mu kiri ekifaananyi kiri ekyokuba nti nno mulasita ekya music kye kyamulabiramu kakyagamba tasobola kufuga nsi ye yabeera yanabijja okweyagalira mbu ng'asobola okujja mu gavana n'ateekawo kati akubamu akafaananyi nga Bobi Wine wabeera president asobola kuteekawo ndowooza kugenda ku gavana kuddamu kujoga tasobola kuddamu kukola bino byonna ebintu babadde ajja akola bipati tasobola kuddamu kubanga akola bino kati wakikuba akuba mulakifumintiriza alaba nga Bobi Wine wabeera president kisoboka olw'ensonga ye ndowooza alaba nga Bobi Wine wansi wa wantu wa wansi nnyo so babi kansuke nkubuleka kino kimu muganda wange Zalina Ntale oba bakuyita Zali Ttale oba bakuyita Nyoka Ettako njagala soke nkubuleka kino kimu osobola okuvuga Range Rover 68. Now this is real talk. Osobola okuzina East Africa yonna nogera nozina buli muyimbi ne Tanzania nogera zina Madundi bonna nga wogamba bugole fulinga abasajja babbeyi. Osobola okuzina buli president yenna goyagadde kuba maama onyirira namukadde oyo faranyi bwokitimbo otonya mmolo nga bitanda bya chandaliya onyirira ko kunyirira onyirira ddala byonna osobola okubikola ngenda kusooka nkube challenge emu Zalina Ntale I bet nja kuva ku Facebook eno video bajja jikutosaako sigenda kudisinga mu biki ngenda kuwa challenge emu Zalina Ntale mwobo bwamalidadi bonna boli bwoba nti nolowooza ina abantu bosobola okuinfluencinga abawala ngenda kugamba ekintu kimu tonnatuuka nera nziramu tonnatuuka ku grade y'omukyala ayitibwa Babi Kyagulanyi omusajja golowooza nti talina bisaanizo kubanga atuna atufuga tonnatuuka ku grade y'akamadaamu ako akatuula ebusaabala mu bwetoowaze mu kubeera powerful n'okubeera obwakabi n'omuntu gwe balabeerako tonnatuuka ku grade ya Babi Kyagulanyi era nsuubira bw'oliyogera n'otula ku musajja oyo nti Bobi Wine you're offending a woman akyasinza okubeera powerful mu Uganda tojja kusobola kumanya credentials za Bobi Wine z'alina njasooka nkuze ku musinzi gwa wansi wali ewaka nga kusomesa omusingi ogutandikira ewaka nti weewowo omukazi asobola okubeera oludisi nkwaya tulizimu binebe nabye mukola bino byokubeera musimanyi mwena nkwaya tunge mutambula nti mukola bya Select Queen ngenda kubulira ekintu kimu bino byonna mubikola kwa nti nomwale mu okusetolinga teri mukazi yenna agala kubeera mukazi mbu Eva abadde ali awo mbu yali international atunda kasoro Eva abeerako ebisito taliyo amazima mugogera amazima mwale mu okusetolinga obulungi sidya bino byonna mubikoze sente muzirina naye amazima gali nti mwali mu okusetolinga yo miserable tosobola kera kumakyalo gamba ninza kuzza ku musingi gw'omusajja Kyagulanyi oguli ewaka n'omukazi ali mu nnyumba ewaka oli wansi w'omukazi oyo
oyo omukazi gwe bayita Bobi afumbira Bobi Wine Kyagulanyi akukubisa emirundi kinana maama osobola okuddawo n'otambula ng'obotabota n'agamba gakulinga agabakiga gakulinga emisekozo gonna gabijewo gonna gazimbagatana tosobola kino nkiddamu tosobola nze zali kino okusibako sente onnatuuka mu grade akakyala bw'oba obuuza credentials ategere kwata akadde okubira Bobi Kyagulanyi omubuuzi Bobi Wine yanajja kukubuulira. Secondly, kakuze ku level y'okubeera omuwala oba omukyala mpaayo omusajja gwe wali ozimbye. Then nkulifalinge ku bakazi banne abazimbye abasajja ajasa kiggo. Bw'ogamba credentials leero ze by'oyogera sibitegedde ezindaba ng'agenda okumanyira ate omukyala ali mu makata Mama Solomon. Mpaayo omusajja gwe wali ozimbye nga saa zino omulabako wamuzimba. Mpaayo gwenjagala ngambe ku banga lyobaddawo nga weesiga ebizibu weesize jiki weesize tutti walole ebbanga lyomaze nga weesiga eyo n'ennagisi mpaayo omusajja gwe wali ozimbe. Credentials zonoonya nga nasaawa zino okola video ne weeyita omukadde tojja kuzifuna ebiseera ebisinga mu bantu nga gwe tonneezuula kikyoyagala na kiki ekikubulako ki ekikutadde mu mbeera y'okubeeraawo. Ebimu tojja kubitegeera bisukka ku ntegeerayo tojja kubitegeera bino birala nnyo tojja kubitegeera bino bukiba mude kuba Uganda si Snapchat Uganda si Instagram Uganda tuli mu gwanga nga ebya Instagram bi Snapchat byobeeramu eyo bino birala madamu tuli ku kintu nga nejjajje waffe tumakinga sure tupevinga ekkubo nga asobola osimba emmwanyi enkira ne yabiranga esobola okudda n'agitunda katale okubeera nga asobola olabirira abazzukulu naye okwambala gomesi tuli mu Uganda nga tubala bintu birala nnyo okusinzira ku ntegeerayo. Mpaayo omusajja gwe wali ozimbye wakati sawa zino woyogera ekigambo ng'ekyo nti Bobi Wine people power waliwo omukyala akusekerera ali mu make yakola Bobi Wine saa zino akulumya gwe omutwe bakuwako project NRM era nga project eyo yennyini yayita mu Kiwanda. Nina kubuuza maama credentials kize bakulabirako okufuula ambassador wa tourism ebiseera ebyo ze zino wamanga ofulumya video ng'otadde ekokolo mu buwala newegaana okuvayo adde otondo ly'otuzzi wagenda kuvuga okola video tutugenda mu gyenvudde ozezo credentials ezireeta kwabeka ye Uganda gy'oyagala nti gwosobola ogifunamu ako kuba mulimu abambasada abaali baddaawo naye gwe credentials oyagala sizitegeera nti gwe zakufunyisa kalimu ako ebiseera ebyo okubeera ambasada wa tourism ke kabanga ke watwala n'oteeka kyokolo mu buwala n'obeera nga weesokola weekuba finga nene waba wadde otondo ly'otuzzi olwavaayo doza minisita n'agamba nti oba n'akulaba mu kwagamba oba bine byokuba mbuno zookyusakyusa abasajja oba zookola bwoti nti obadde mu bino byonna ebyokuba nti nno gwe obadde omuzimu nankasa mu ssabo lya ssemwage tetujja bigenda mu kuba eyo hasoyo naye mbuuza credentials ki zegwe ze baakulabamu okubeera nga bakuwa ekifo ekyo. Manyina ze sikuheetinga sirina buzibu era saagala abasire kwini banyiige neffe tetulabanga abalaasiraasi twewummula naffe ntegeera yaffe ntala nnyo kuba ntuntu era abasingira bwoyinza okukwata sipiidi nze tosobola kuntwata sipiidi mu bintu bino ebyekisiru sira nkutula ngamba laba onoono omukazi ko tuyogere ku credentials ki ezakuteeka mu kifo ekyo. Ziziro ezakutwala ezakuteeka mu kifo ekyo nze zimpe omulwadde wange yennyini Brian White zali you know kyenjogerako nkimanyi bino binyiiza bwe mubadde mweza ne Brian White njenga soko tuli abasajja bonna bo webaseeko bali lidda watunda abasinga bonna bafudde kaliya ziweddeko musajja gwe oli oyagala wano omulala oli Uganda kweka tuyagala tulabe nga abasajja gwe webako yenna yennafa omusajja gwe oli oyagala gwe weda Faluku Sempala yakwasaka akazi kana akasinga kana kali kagala Simon Kalema aliri ameketa manyu yali omusajja alina ne kakaliya yali mbere London wodde ku n'omweyambulyako ebisirani bye wajje wassemwanga yogo wazimba Faluku Sempala womuzimba biki ali yali mbuzigo zigwenda kati simanyi yafuna kana akola simanyi ka Underwood kana kasinga kaduka ku Simon nakota kamache kaagala inenga ali ategera ko kune bounce wa simanyi Balena Lewis simanyi Devina Lewis yali musajja bwakabi London uyakusanga yogo wazimba
Yugo wazimba. Waliwo go wazimba. Gwezempa mseje gwali oko zilungamba ndi. Bako babi atande obobi. Gwempa gwali ngamba eto no wakali. Family Semanga jini wali ozaddemu abana boza dabo benyine nyi. Tata wa Semanga agwira weddalo. Pinto. Wese zitegera. Uja kunga information South Africa bajimpa. Ne Pinto family yabo yina basinga simba waya. Ne banga Pinto yagamba Semanga zayo mu kyotalo yegundi Semanga nagana. Ananso ngojali yeba siwe kafirigena na muzikula. Muchibe chenza kafiri ndumsoro zikula Semwanga. Singa bogera siba tubulira. Semwanga died as a miserable man. Ngoyendera mu nyumba. Semwanga agenda okutuka. Ngenyumba yiwa jifula dalungi. Era gwo omwe yasinga okusanyuka kwanga Semwanga afudde. Nojja noyambala ebitimba okutta ebisimu okuzika kwa Semwanga yambala ebitimba ebishandaliya shanda ebitimba ebiringa ebikwata emmambe b'ensonzi oze kumbaga okuzika baawo eno okubira Diamond simanyi platinum simanyi akasimu mweyinyegera mulumbe mabona agenda afana okwata simanyi Diamond production n'omutola simanyi mudo mweyinyegera gyegere nakuba olugalo what kind of nonsense kati kubyeso sizo tugamba gwanga Uganda mule tuwizo kugamba kali ko tugamba nyaffe mama nyaffe yeta Uganda ye yaffe gwe salinze nkubulira ulira newe nkera ku machere bagamba nti zali na ntale tudde ofudde obayi bakutadde mu pamba Uganda egenda maso gosinga Mose Radio okubeera wakati wakyogera ku Mose Radio wakibogera kuba n'abayimba kali bagiriya Jasmine wakyogera ku Mose Radio gwe nokera ku machere ebe following ebe bisufu gobirira sonye ebizigo bya ebizigo byewesiga ebyo okera ku machere tukuteka ngo olina bipamba mu binyebere Uganda tukulaga nti ekyagenda maso Uganda nga tonesiga jiki bajja ffe baliwo ne Uganda yali yesimise ku mulembe gw'obobote mwe muzze kati Birabyo ni bizaka tokubera ngabiro za Uganda yakubera obezi eva kudda ku Snapchat na kwata mara gabira gaga muwabutwa ne kwata kamera ya filimi nayo giraga sasiro mwe muzakati Uganda ja kubera wo paka Semanga died as a miserable man nenga kutendeka obusa wali okola gwali omuzimo gwa nankasa gagosi bo kyusa amalobozi Semanga died as a miserable man ngana otangizo donda otubulira buli ebintu bekisirusiru musayi mwe twayi boy boy because ogenda kuli kusalira wani Gwende bufa mazine batukira ku majapa gamba bakutadde mu pamba Uganda tejja kukaba abagoberera abo bala kanaka benze ne bagamba mbuzalina ennaku zibezi tali akuddamu kukabi nkugambe gwaleka akuledi meke Uganda ziwaleta Mose ndi agenda kugulu chichi wali otuletedi tuletera Diamond production smile Diamond platinum otuletera chichi wali otuletedi kolede Uganda gwenga gwezali chichi wali okolede Uganda oba weyita wakabi Gwe, chicho wali okulede Uganda. Gwiga gwezali mbu yoli awo musibayi mbu chicho wali okulede Uganda. Tanzania otunze wagenda oli opportunist. Kyekumanyiko oli opportunist yagala nnyo abantu abayimiridde oli opportunist wa Tanzania wayo Tanzania lite kwagala. Gwe bagambe Diamond Platinum yamanya nti teteliyo bakazi yali abeereyo. Mbo muzadde mbo okugoyiza okuuma omwana omuto gwe. Ngoyise mbugubugu. Ngakabina kuna Tewali mukazi mukulu agenda eno message egere kuli mukazi eno mukulu tewali mukazi mukulu agenda kubeera bwana ateka omuvubuka mukwata omunna amusibire wojiribwa nga ina yikaike ngwe mubiri gwe kwenda basembolinga mwasembolinga ebizibiro bigundi bya ikia bobeera oli awo nga bakupanga wepanga akabino olikira kwacha nokapanga noteka eyo tokwenda kuteka omuvubuka muto mbo musalemu abana mbwasigalewo Mbugo timu Kardashian mbo ditisi banyina kula ba oli stories adi ne bitu bekisiru mbo timu Kardashian of Uganda kubire timu Kardashian we Uganda gwana gusa Uganda joza nyira ko mame yocha bakimu Kardashian bali abo basisa abana abanyirira ati benda bisada kwera bisa goli gasia mbugo timu Kardashian of Uganda nya kusesa anya kusesa atu damu timu tina fierce damu timu tina fierce atogenda kunkolaje Mboju kamutadde webigundi mbuko yekubiza kubiza ebifadanyi wone okata Brian White musajje wange gwe wanto omanyi twayogera nga ffe namazi nga mweze ne Brian White mutukuleje mwagenda mukamu ne muto musajja ali wali nyamu dwali ogwembwa gwe mekazi wakamusokolamu wali nyamu dwako mekazi wali nyamu dwaliro ne bunyonyire mupangisa mazi no sabe menge ja Moet no mnyuzanga Diamond production Allah zanza kaba nye chama cho Wachugamba mukama wange ngo otamide neze manye chama cho manyidamo ate akuba akwa simanyi kwogera luzungu nena libadde njogera luzungu ne Tanzania ne chankana nyayo nze manyi formula lyotambuza ku musajja wachi wa mukyawa gigamba Brian White ne sinakula bate mu ddwaliro Esente zonna musajja zali akozeseza mu 7 noteka uteka obunyonyi buno sey muno simanyi boyogere ku brand ki oyongera nakono ka kubba magezi yakakutwala simanyi ebwindi je mwaka apinga je mwaberanga nakanye ba
mulayisa omuzibu mutwalo gwa dola nya wiki 2 ne mulabirawo just mugamba avuga rejo mwabu omuggo wiki 2 omutwalo ebwindi ne kanyaboli oyo bamunyebera ngene buli buno buvivere banyeba mugasiyo mwere nze nina keyboard yejo wagamba ngo mu Tanzania oli ebe sijja kuyoga kwa Brian White atayinza okunyira kubekyo kyafi kyababa nati ononjanga nja kugira formula wachigamba Brian White wacho wacha Diamond maybe because ebicha mubisika serako okwegada story ya Brian White nze njimanyi jiwagamba bajeja ya Diamond Platinum jiwagamba nga Diamond Platinum wachi wadduka era mayina condition jolina mu kitundu kye kyama neseze wali oyagala okusaba Brian White msibanye ogenda okola operation nzizo nchimanyi sijja kuchatula mwenda game sinte nno mwimala face mujaba ni waliwe wavu na ni gwe njimanyi ngumanyi you know we used to talk wageni wa mukama wange nga tuogera tawo zina vice ekinjagaza Brian White mukama amususe yampanga amanyo controlling ekintu kyekyo kya foundation ebisinde byo nasirikiranga ebyamu mama nabo unalinga tonjagala ne ku Brian White kakuforcing okogera naye ku simu towayogeranga naye ku simu ngwe no lyeri okubidwa kipa obulega biri lipstick mbuwono namazi yakakunyeba olunyeba nekakunyeba nenkala bwe kanyeba ngubuzi yali akunyeba wagenze no mbocha ali mu dwaliro. Don't talk about Bobby Wine omuyisemu ama so mujja no DJ Siru wagulanga wakasirinja akasavugo jawali ku Majestic mbova South Africa oluyimba yimba gasia basiwula no bawuba barabada Bobby Wine mulabe wafukisa please abadde mufumbo for a long time manyo olabi abayimbi banji nyaba kusemberedde bomenye Bobby Wine is exceptional tali bitu bya kisiru sire ngugambe nkuwadde enkizo Bobby yabeeranga we waka 24/7 nkuwadde enkizo Bobby yabeeranga off 24/7 abaddewo bonna basinga bamenye mulayisiwo tekinjagaza kakamatanye kakukwata speed kakutwala mu bwindi kakwera ne tent ngabo kumwana SFC ne banye bagasiya mutwalo gumu ogwa dola buna oli wasembu nawe sibayi moli boss ngo mutwalo gumu milioni mmekezo ngana unyumiza mwezo kugira buna amazimu tira bawe kezo ngo kungaba bwenda cyayo kwende kugwa ku president yo mazi buna yava yo yagira sime ku president wangu yo zali kisagale kikubana ebinyi uyani tuogera ku bintu ebisingo kubira bakabingo nyumizo yo mazina awe kandi yayiza kuongera kikugu yayiza kungamba cyoyo uyinza kutugamba cyo mbona yagira ku government yafe mbo yagira ku mukulembeze wafe yagira no sange ebikaze ebikule bimeketa namanyo nti bigoberera oyo zokusanga omwana agobereyo gasiya yiza no mukubane mutu yagenda kunyamba mbu you need to have the credentials sikuze okwezo okubeera ambassador credentials atete bakulimbo yo yaberera nge Tanzania ngakasajja kamukuba no mukube emigoyo nenga kama nyino mubo kule namba bigalo bidi navugenda mu Photoshop mbagenda mu timu Kardashian bekute emikono kusobola kubeera Uganda ni Kardashian ekyo kikusiba Uganda has more beautiful women toza no chogera nako gweze nkubulira guyinzo kuya gwe musinya ngije bamwe we Kardashian gobere Kardashian wa Uganda gwemazi Uganda has a lot of younger girls who are wala abarundi nenye basona kuda mugasi udene mu video nokola video ngaba mbese ndi mukadde ndebiti biteba kulimba muganda ngeze sinonya busende sente gwe the story nase nizozenda kumba zizinza kunda bilira gwe mazero sona kudonya abantu bogulia bumere bwa lero omutera yakanamba gwe ina sente munawo yogira kubya politics bigwa na mumanyi gwe umanyi irani gwe ubanyira Bobby Wine gwe wante bawe yasoka bano bona barasta robo bakka Canada ba veterani banna abali yange middo kine yakafumbe kituje twali isanga obumyu obufaransa ngalo oza mayirungi nenga tabayina kati yurasta robo yalianga nabo yalianga muddo gwa kafumbe tabayini bunago na sima irungi toto amwigiza tago mayirungi fa ku muddo gwa kafumbe nenga abajjagala muddo gwa kafumbe gwe doja nonuna aliya unagende era nakomaonga ina linga kubidwa mugwawe basoka ngaba toto nyumba gwame mu basajja bosobola okukwata speed Bobby Wine yadduka mwa tosobola kumukwata speed usange wana bidda toyuda uzidabagambe kukitibwa ku Bobby Wine mwe musaga munawe ngaba kuteka kupera olo mbobuze abavubuka mu 7 akwe kuseno kubo wedde mu toyina mu 10 kalogera tugamba ali gogenda kwagala mukole mama okola amawuli Bibali Black abikuteko sinapu chacho ulira bubi mama Jona ulira bubi abatabufu uli mutabufu wa mutwe ataddeyo obutambinga ali kukola musajja munne nawe mbo comment gola bakubye ko hype
body block akola obutambya awo alina omusajja simanyi besi napinga kati uli omutima gumuzimbira ddala nadduka emisinde naye kati agamba kya kiyinza okukolako bw'ataka people power mbubiro wakwogere mama tukwogeddeko naye the fact remains toyina musajja gwe wali ozimbira tagenda kubeerayo family ya Semwanga yona wagizaalamu musajja agenda okutuuka Semwanga would have been one of the richest people mu Uganda era ndibadde nga musajja saazi nayogera ko twamuzimbe n'ekijjukizo naye omanyi lwaki musajja gwe Semwanga afanga embwa ebudde bwe yabukuba kikazigwe n'ekikazigwe tosiima omusajja nagenda ku oxygen naye nga walinnya emirundi ebiri mu kufa n'okaabira ebintu naye ng'olize zihama zibeera ng'ozikalentinga kikazi oli ekikazi kizibu nnyo ate kankubuulire buli era bonna abakazi bemulaba bayita basira queen tebali wasa mujja kumulabanga ali mbula tebakulimba nti waliwo atuuka mu myaka 4 nga bakazi abalaba video yange eno bwolaba ng'omuntu asupporting omukazi nga si mufumbo ng'akugamba nti nnombo oyo simanya ali bulungi bakulimba mwe temuwulya ng'omukazi nga alina byonna naye nga yagula abasajja tewali mukazi mu nsi muno atuuka ku myaka gy'omukyalo nga buli kimu akirina nga tayagala kubeera mu famire ng'ali mu bufumbo alina omusajja gw'alaga nti wuuno namala abo abakazi ekibazunza ne mulowooza nti banyirira balina ennaku nzira mu statement mugituwale serious eno temuwa babanyinaze abantu abo bali saadi emyaka gy'omukyalo oyo ssebo yeetaaga omuntu omu yafuna akavubuka ali amanyamaze kumbe kava mu lugundu lunyo lw'abasingasinga e Tanzania bali bamujadiidi bamugamba olesa ameketa amanyo ebiseera byo ngayogera akola bati ngomanya accent ze abatanzania bamugamba totuleetera kye bayita kyokola wano omusikozi oyo omukazi muzibu nnyo buli amukwata kutaddangulu bwambi Rasta Robi yali omuddo gw'akafumbe nga lowooza mayirungi kwebaka kwoyo mukazi teoliyo naawe bonna maama ng'olina omusajja oliyo tebakulimba oli ku katuufu ne mumati muyira kimanyi mere gye mulya oli mu bufumbo obutukuvu nywerayo osinga zino enkwaya talina kyakulimba mbu akusinga nze nkoboolire emmotoka tebazirya perfume tebazirya ebizimbe tebabirya bakulimba successful yagambye omuto successful than Tina successful kuki nkubuuzizza ebbanga ly'omaze ng'okola kyokola ekyo kyesirabawo kiki wali otadde ku Uganda bakuba ambasada kiwuwa kukibanyi ono yani ono omusoga kibanyi Kiwanda mugenze mwogedde olusoga agenze n'akunyolosa n'akuwa njakatiibwa akakwambulako enkeera n'akawasibanya Fabira de yebuso Tanzania gye wavira omunayigeria n'amugwira mu Kiwanda ali amanya agukubye munda kati bagagenze Bad Black ne bamuwese naye bona kati Bad Black oyinza okukwata Mama Jona speed Mama Jona ajja okukwata speed kati gwe naawe okomye onoonya relevance ate ffe tukyaliwo era bwe tuli tulina kyogenda tukola zireke sirina budde tetulina nidi za kola bu video tulina ebyokukola naye tugambye kupita tugenda kubatwala mpola naffe nga mu tukwata speed kujja batwala speed paka mu kalulu kino kye tuli muntu akubeera nga tugusa bintu temulooza temugenda kujja mutesi mu twade bwazinga abantu abasiru tubalaba buli kyemukola tubalaba mbakati nawe oyogere mulabe bani abakogeddeko bakusabu meeting empapula bakuse ku peroro berengo osuze bakuwesereza nagisi on a monthly basis musige nagisi kumumo simanyi buli simanyi Carolina simanyi bikoze biti Uganda mne ngugambe kitu kimuze tunulira babinze gumazinku bulira kinonze ne bakuteeka walinga oyina simanyi bikoze ne olisika na kimu kadasha limwe biwala mwe bibero mu busireyinga ngate musobora goberera bakazi nga bazali manya babi Kyagulanyi omukazi ya grooming omusajja n'amufujo from omulast presidential material gwe mpayo gwalyo jeyo no ngamba ntono gwe nkutteko nja kuwa ekitiibwa mpayo omu mulimba abawala wana buli mwana inanga ali mu Middle East okola oli kadaaga asibika lekebai mu meta asibika kadama oli ku kituufu tebakulya sente oyita kulimba na utalina musajja mala kufuna musajja na setolinga oyo yetta Semwanga ebyo okola bimugoberera mama n'agenda mu byekiyaye mukufiirwa mama najja nakavuka nkamukuba olugala naye ambadde bimatendeti ngo nawe natalizo tugamba ku Uganda ne bamuzo syo muvuka yakubya olugala kulumberwa nnyo ko mbese mbundago sebayi fatuli bakyotala we natalizo tugamba ku gundi ya Uganda oyira tugamba kigundi ya Uganda yagenda kugamba kyoyo talina nga tannafumbirwa talina akulimbe ya mwe filimu zose zalimu kuzanya walifu n'omusajja amwaga n'aterera temuliddamu mulaba azungala okuba nti anoonya bufumbwe bwagana gwodire kufalu kusempalo izo igwe omubiri ogwasembuli gwedde kanyama
Falo kusempala wale solo kubya falo kusempala ndeka nyamanga yala mani blast smart wire. Usoro kusanga kabina akasigadde mu ngalozi kakutusi. Era wadda kubuna obuvubuka buli Diamond boli ko muganda wange bugenda mu gym bwegomba bosobola okukutula tosula kagala we kazali nga wokula kwata akadogere ko plastic surgery awera negwedda buzaawo Caroline wesiga ina Encho omukulembeze wange agenda kubira ku CBS ogenda tugamba ki Ira nze nsooka nembeera ku ira njena kujja nkole video nkubaka de magame mugende mulekule ku CBS Netukyalina ffe budde bwakudda mutubuli yugenda katwavane katutuka uli akabaka penga kwa kubiri kuzina endiga ngazi ndampa omukulembeze wange yampa olukuso kubeera nga nkwata etawaza merenga bulisa abantu paka mu kalulu obudde bonna bumaze njuga kwene enkwaya tumule okuba musibaine yetaddewo mutujogereko mbwe lyefune paycheck tulina kugenda kugamba abantu musibaine bwegala paycheck gasi Oliao wandi badoma nyenna kuyo kuwe wabera ngebisere bakusu omusajja amale myanga 2 mwamale emyaka nga myaka kitone nye 5 Pretoria yanga gweke nyiri gwe kuba kwato mwana oguzide bakuteke nokuta Mabuja kuloza zali talina amanyo amanyo kazali gako kamula kuba tino yalina okuberanga ebisere bisinga atawo etekeryo musabo ndimanyi bakwa gwo nyini gwa omuzimu gwe bayitanga nankaso gwaberanga bayitanga omukyotala zali yegeranga musabo era Lumira kitegedde data kyogedde bulungi. Oyo modamu gola bange yakwata ngomwana muteka mu kidoma nabiranga avumberanga bidomola bya bidiko. Era ogwo mwakubera ati amale banga dene nyonga yagusose kama ku kidomola nabiranga yayogerera mu nsonda. Ne bakuba omutenjere bamujjako sente ne bafulaika. Wani badde wenyumiza nnyo nti obulungi buti wani badde ngo bukuswala mu ssabo. Obulungi bwo wani badde nga fusazi lolina mu office. Wandi weta gokulaba yugana ngo obulungi bwo bwembulesinga no biranga oli wali onyumirwa abana bo. Naye obadde ku mulembe gwa Museveni ngo osobola okuduka ne ku mawanga noyogera n'ovumberera mu ssabo nga ng'empuuna amalungu. Omwana obeera ng'okuteeka bidomola bya bidiko mbokyusa amaloboozi omutenja mu kuba amaja. Weganda gyagala okubeeramu. Mbukubedesho microdesho. Ezo kwezo onoonya mazzi. Gwezo onoonya. We are not abusing people because of different opinions. Gwesimanyi gwe kimimi. Gongo bali yamuli emisiro gye kulinga ejenjaba. Twogerera ddala ebintu ebisinga okubeerera bakabyogereza ku page yange. Nziwanda bakokonga ntaginga. Have you ever seen me tag someone to jangu wano? Naye ogende kom nze manyi kyenjogirako era akimanyi. Gongo bali yamuli emisiro okulinga ogwenjaba. Tetujja kuddamu kutumanyirira ddala buno. Muganda wange zere mukulembeze wange sikyamukubira ssimu. Namugamba taata era sigera kuddamu nakugamba toddamu nawandi kuzemyaka toddamu kunteka kuwoloyo. Bayinza okugamba toyo penge seyi mu mukamba nyagira bade mugamba taata zino kandulwano lwa social media nasigera koze ne rumbuye. Nasigera ko ne rumbuye. Tetwagala kumanya balala. Ngonyemizo nawe abadateko mu mbido mlega bidike myaka 2. Gwengana jwagala okulaba. Uganda yabantu bafa. Guli mu South Africa oli eri sokola njala. Unazo kugenda kwa sababu mubali abakalade bakube engalo kuwe sedesa Qtex. Ero no dining mu nyumba mbolo kambo bwazali ebintu byomusajja. Abakazi we bali abalina center abana bali Dubai. Abana bakadamba nga million agiye koledde gutubulye source of income ojijja wambolaga omusajja mbunyagala omusajja mu bugaga mu Diamond nafuna okashiyawe twawukana. Mbusemanga yafana ensikira bino. Okola muri mu kyogo okukuwe sente okumanyira abantu mbu successful kyo kwagala abasajja abagaga. You being an opportunist. You're being an opportunist. Musibajo successful kuchi. Wembuli oli successful kuchi. Wakira kumachana ugamba nzindaga account wa kuliko sente yogwe wanti. Utaizo kuinspiring abakazi okubira gabagala abasajja abana abasajja abayuze ebyaka 9 nti bafe bakutukebedize byobugaga. Abawala abakole mukadama mwe musinga sente ya chichara mujijja ku source. Oyo talina mulimu akulimba. Uya ulina mulimu kyoyo. Buli ali Dubai yenno mukazi yenna nyeza kisente talina mulimu. Ngakira kumachanga gaba successful ku chimbu nawasa ko omusajja omugaga nafa. Kuba nali nyenda nnyo omusajja nafu n'omusima nafa. Mwate najja mu family yebo nabo naye bafa abasajja 60% ku family ya Peter abasinga ba makedo bagwedde kuleta musinga singa yo mu family. Abasinga ba mawaya. Semwanga ina muganda ole South Africa naye yagwadde ddalu. Mudawo mumanyi gwani amanyira musimanyi tina simanyi tina fias womanyire tina fias aizo kwa tina fias nayi nabya akola sichali wange nnyo nayo mugabe boli successful kuchi wakasinga kusoma okasinga kwogera luzo okasinga ku kimbu successful wakosinga successful kuchi kasoro kola kwa kafuna ogusajja sajja oba gukigereka kugagga neka gutta utanzo kubera ngo utanzo kugamba abantu chicho izo tugambira abasajja abafuna babanyiga piro
semwanga agenda okuba semwanga agenda okulwala omutima already nga gwaliyo kimanyi nenge temwagala gamba nsi nti waliwo protectinga ki lwali obaze yali afunye akakazi akanamibia kagenda kujja katwala ebyobugagga ne mmunyiga ppiro nebako mbulisanga emboga eziri mu chlorine oxide nazimbagata n'omutima musajja wadde n'ojjambo wasibayi public announcement bagamba mbu walumwanyo kati wezi okugamba walumwanyo ate mugenda kukola kizempitibwa penga njogera ebintu ebikwatagana n'ensi ebikwatagana ku nsi yange seetonda mugenda ku radio bonna mugambe nti how could penga talk like this about someone who's Zanzibar mugende mu bwogere byonna video ejja kusigalayo nsigadde penga mujja kunyiga era munyiige nsigale nga ndi penga enkomye okulwakyagula nyabagamba nja kuvaako ate mugenda kunduupa wani UCC mugende munyigire eri abasajja mugende munyize mugenda kungamba kyenkera bwe wakyogedde kono how could talk like this bayanyiga musajja w'eppiro mumanyira akomewo nja mu governor lete musobe musibe Uganda obo bubagabo bwokola mu governor waliwo omukyala afumbira omusajja gwe tugenda okusika gwabita babita ina kati badu wawulira nti gwayogera manyira bawe mbo business zombo otegeka obukolo mu bbala mbotegeka obuvulu mu bbala gwe mazi uwo ni abantu abakulira ko watu bali wane Bulaya London America Sweden no bakola zipate no bitunuli ebenda bisinga biri mizalemu yabo singa bonna nabana zibali mu mbuto ziri eno zigende eno ziringa motoka za tata no gamula benda bimazimbo zali simanyi zali tubi nga basinga masinga bayina n'abaana bavadda ku mulamba want to be ekizeru gamula bazine mbizi Ibiwale bimbo inspires ebisudde on family za bayina n'abasajja family za bizadduka odda mba want to be ekizali mulabisa abantu abali e Bulaya mutulabisizza nnyo temuddamu kutumanyira n'omusajja gwe wali ozimbe gwe mazio ddaawo tubulira bwe fe tulina budde bwakuddaano ku internet obutali twabulekera obwo buvubuka obwo bwagala okubeera nga event bwogera kati oyinza ogenda kuŋŋamba kyenkeera ogenda kunnimba ki ekiyitibwa omukulembeze wange okukunga abantu be anaayingira mukundira people mukubagamba ekigambo kimira mu gwa this statement ndagira n'okulayira ne sekulayira kunna mpaka ng'akalulu kawedde nja byaline simba kukyagulanya nja kumwenganga ate nga siri ku payroll nga siri ku payroll zamba nawulidde oyomba mbuzigwa biri sudde enkuvume sebo sinna kuvuma zamba nze ndifaani osagala kuyingira mu bintu byammwe sinna kuvumako zamba nkwagala nnyo ne gravity mwagala nyira we nayogera abali ku live eyo nawe tugenda kuyogera ku zamba nga muvuma zamba zinkwagala nnyo mwana noteka mu firimu zo zina wandowooza zange nti wakikuba n'omyansaamu ebbanga lye wasigalawo nono n'akikuba so mulina kyemugasi ku gundi ya Uganda tugamba mba ate waliwo ne gw'osasula e Bulaya namawulira lulyande siina we nakuleetera nayogera amazima gweoyagala Jay-Z olyagala Sebadduka which is okay ate nnakiwe nagamba mbono basinga gundi zinagamba bugambi wakikuba ekitiibwa weekiri n'omyansa wakirekawo ne waba wakitandika akisigalamu naye waali nengamba tosobola kugamba nti ontaliimu era zisinda gwe nagamba nti sinakuvuma zamba sikuvuma nkoze bipopo wanyumira nze kandi muntu wa Baboon Forest buza quest abakazi balabazimba basajja baabwe kyo kizimba bodde tolina kyayiza kuŋŋamba oyo naawe abakazi bazimba abasajja gye bali n'azimba omusajja gw'ozimba bodde ofa ku mimwagyo mwaga kubira Kim Kardashian kikyayinza okutugambawo yafuna omusajja ono Kanye West yali ayimba ebintu ebitegereka banazo uli akumuli ali mu America Kanye West atekwa okugwagwa eddalu kubeera mu bikazikazi ebyo nga byozaddemu ebyo bikwayata agudde eddalu nti Abafrika simesi level y'ekyoyisi waabwe atayinza okugula ovubuka yali alina amagezi aguddeyo dress ebyo byatunda ebijojjolojjolo mu world wide ebirimu ebitulituli aguzeeguze musimanyi oyo art omuvubuka avuddeko abo bawala mubeegendereze ze ndaba abakazi abavubuka abasibira mu biwalawala ng'ebyo nze mbadde mmanyi agenda kubeera ne wa Brian White agenda amusaasireko sinaba wakola post yali ameka ne bagoba buli mukazi bonna buvya ne buva nti baleesezza ali mu nnyumba n'asaba tawulo 3 zakunaaba face ne bagoba vuvya ne bwene buleeta ne n'asaba yasaba kyeki olibyo byasaba bitaaliwo Brian White agamba balekise kama tebaleete
naye machupa bbiri lekiganga era ne bafumita kiri nengamba laba kino kiwani ne bafumita kiri kandi wenda batire ne bale bana bimazinga mbikungiriza bachikwata speed nge mukalaba kadi mudwali okasyalika nge mankama akayabe kakuleka kwata kiri speed mulaiso omwereri nengamba laba nene nga myegwedda mu ebyo byosobola tudda kwogera ku nsonga ya Uganda Saida Madada bamukutte era nsubira avudde mwanyinazi tosina kyo kayo singira Saida Madada gwe aliweza kusinga Saida Madada guze Saida Madada akunsingira olweso amanye kigenda maso mugwanga gwebi mentality just ya kizigo ngoko myao era sasa yabona bamazi bemusiba ndakubali wala bamazi balabenda bano bade basire kwiri balaba kwe bali bano era bogenda okuyempa walinga Tutu ina bude bwa kuweka digwe masozi za kuempali ni muwala wange ne masaka ha mukama nyamba na tampa bana bawana nzo kusala kukombola ngasazi mugogobere yo wandi mweke na ngamba chubi buli musajja gwafu na amyanza ogomba kwesose kabido mulanda bidi gomba akyuse dobo setuenza gamba che Uganda mugwe muzimu gwe bayita simanyi nankasi sia aze ni muntu wa Baboni Forest waliwo agambye nti Brian White simbere kuki mbugambe zina kisagala kwogera wano lwekitiibwa kyempa abakyala ne kasende cooperation ko nyina yagenda kajja mu Brian White nzawo nsirise olwekitiibwa kyempa abakyala oyo omukyala alina ebizibu bingi abimanyi atunda wano waliwo kyabatolinga nakyo banoonya eddagala e Tanzania biki byonna byagaana akimanyi ekitiibwa kyempa abakyala kino sijja kukyogera kuba nina nyange nene bannyina z'abawala ekyo nsirisa akimanyi manyire bakwano beera abamuli okumpi bajja tegeera penga bitegeera ekyo kimanya mugenda mukuteesa wali nakwesokoola asooka n'akikubbirako nti ye bawulira enduulu munnange obakkirire wano nange ebuutikidde totya munnange ensonga ziri ebisi akimanyi kyenyogerako oba kiba kirwadde nga takijja akimanyi kyenyogerako akimanyi ugenda kunnimba ki zira nkusinza abakutendereze waliwo omulungi ataliko kamogo nze nno munnange si byakusekerwa naye era bwe nasooka nembulya nalowooza byakubalaata naye era ndugu wange amala kukwata munagamba guzishino nemugamba kiki nagamba nemugamba biba muwala bakobeeraawo kati zoyinza kuŋŋamba kyalina ebizibu ebibi ebimumala ataddawo atugambe mwegere ku Uganda ogere tugamba ogera ku Uganda madam tonkyankalanya ati nze nkugambe ojja kati kutondaba golooza nze ndi musiro gamba penge mawaya munywanjaga oyo yavaako buzi yamujjako naye era ndekerezaamu ako obuntu ebimu nembisirikira ddanga byali wakatiwo n'abantu bange mbako kebimbe nesigaliza nate mpola Kyagulanyi ono ebintu ebimu bijja kuzuuka era waliwo omuntu gwe bayita Mamuli Katumba omuyimbi abantu bakozakoza mu video bono obwakafeero bakolakola mu video bwakafeero simanyi kafeero simanyi mbo kafeero bagala muzuukusa simanyi mu kufa omusajja gwe bayita Mamuli Katumba nambala byabuvuukavuuka bwogera ku kafeero bwogezi ku kafeero eyafa tebategeera kafeero best friend we bamuyitanga Mamuli Katumba waliwo ka interview ke nali aka Mamuli Katumba alina ebigambo yogedde naye mwaganya obitwala serious yagenze n'agamba nti nno bwe baali baziika kafeero waliwo eyakwata obulo n'abwemuyiwako interview eyo mugende mugiwulire Mamuli Katumba yabagambye nti we baali baziika kafeero waliwo omuntu omu mwatiikirivu eyakwata obulo n'abwiwa ku mulambo gwa kafeero era y'omuntu y'omu eyamwambula omukuufu oba gyoyita chain eyamuweba banva bulaaya omudaali ogwa gold interview mwagirabye wanje nje ba update wagenze wa Mamuli Katumba muvuko yabadani interview yinga Mamuli Katumba matere interview eyo kati munedde mu byakuziikula musajja oyo bayize bino ebintu sagala kubyogerako nnyo kubanza ebiraba bulala twanzo se tukwata omusajja oyo yawachi yaliwo kafeero obulo bino ebintu abantu bakola emikolo ku mirambo gy'abantu omusajja ali mu music industry abadde yitekamu people power wano najja neddokoma ze z'okwambala ekikoofiira kye era bw'omulaba amufaanana nze ndi musajja mugezi
mwami mu promoter yajja nekweka mu people power bala munamutwala ku last era kubira mu style za kafero n'ekikofiira yali amidolizing adda kakati sebo kankubuuze mu bazinga omulambo gundi gwa kafero mukulu Abitex wachi wayiwo obulo omulambo gwa kafero omudali gwe mwayambula kafero Mamuli Katumba adda akula interview nekudere Mamuli Katumba Abitex omudali gwa mamu gwa kafero gwe mwayambula kafero bamuva bulaya gwe bamu gwa golodi kulidda omuntu watukira okwambula omudali gw'omuntu afudde ogwa golodi toyinza kungamba mwayagala enkyukakyuka mu Uganda bamubizera sewunya Mubantu wasale ddiiro kuba bwagala nnyo okwegomba omugenzi ne style okubazize ebikofiira obulo bugana omuzimu okudda nnyo kubanga bwe bubanga bulo kooti yayiwako bulo alina okuyiwa yayiwako maganjo bwe bubanga bali balowooza ateekako bulo alina okubateekako maganjo yuyu kyali zinegwedde ne Mamuli Katumba kyaliwa era nze toyinza kungamba bw'osobola okubba omulambo ogwe bambazze obwedde omukuufu n'ojja mbuziza okubeera muyagala enkyukakyuka mugende muliize gundavi ya Mamuli Katumba jabba wa ansa lwaki kafeera akyaluluma olidde so ebintu bya kafeera ebyo obba omukuufu ku maiti ate n'ogamba bw'oyinza okubeera mu people power naawe siya abo balimba bonnera Bobi Wine abawona n'obawona naawe bawante Legend bamutadde wali mu suuti otemeza mugudde sanduku omudali ogukuddemu okuba gwoli wefulafula mumwe mwamwambaza obbi omudali obbira omudali ogwo n'obba omudali gw'omuyimbi toyinza kugamba oyo yetaaga ensi eno okubeera nga ntuufu awo wonna nze nabalaba dda naawe mikiruwulira nono mikiru wangambe mpitiddamu nti wangi si genda labe genda japudetinga gundi yani ya Mamuli Katumba nagisevinze nogisevinga nagitaddewo ne Mamuli Katumba naleera nkubidde gambage ku namba ati ng'oyajja mu people power leero nga ngamba wa people power obbira omudali nanga era nayingira mu ddogoma z'akakofiira k'omugenzi aleo kingayo kati mulimu kaligera mulimu ababedali bagamba nti baidolo mubeja nkutumidde nnyo we London badde ludde okuwulizaako mwannyina zansingira bannange yansuubiza ka perfume n'akantirawo nenkagula abo kati be nasigaza e London mukama munkuumira omukyalo oyo mumbejja wange balidono omulabe kwe bali mbadde nkyabagamba era yasigala mu firimu z'okubeera ng'era agongobala bw'ati agongobalera bw'ati agongobala bw'ati naye ng'erabye ebyo waliwo ayomenti zali amubulokins akulimba nti agala bamuvuma najja babulokinka kale bannange nga mmaliriza mbajjukiza baganda bagemwe nati mwebale kujja neve tufuddeeyo tetufuddeeyo baganda bange tetufuddeeyo bannange n'ekirala baganda bange ba people power ngenda kubabulirayo ekintu kimu mbajjukiza natandika video nabagambye nembaga buli muntu gwene batadde omuntu agenda kwefuna nti nno muwakanyi temubalonda akalundi ka Bobi Wine naye mbasaba ng'emuzze mu bungi nti omukulembeze bw'aba agenda kubeera ku leediyo nga kaligenda kubeera live fena tudduke tumuwulirize zuukusa munno kwata ka message tulina okukolamu akantu akakuukulu nga okwata message n'ogiwandiikira munno n'omugamba zuukuka utaginga abantu 18 people power abantu bosinga okwagala jjajja omuweeze ka message ku CBS jjajja beerako campaign embuzi scientific za kugenda zitambuza lutu beera ng'osiiba ogamba abantu nti omukulembeze waffe agenda kuba enkya agenda kujja ngenda kufunayo akadde gye wakoko ne Amasolomoni yangamba agenda kumireta ettu ly'abalugu manyi balima Amasolomoni akeera mu boots n'alima ezo zonna zeyita zina ez'okwesiga eyo n'endagiza ina era okete omukazi getosobola kuba babbi sisobola kuteeka mu maka njanoonya alinga babbi oba asukkulumye ku babbi ne simanyi gwemba akasajja nagenda okkegattako kasajja kalina byonna gwe mpayo omuyimbi alina biiki
abasinga balina Justin Budiba ate Budiba nabo si bwabwe kwa fisheries balundira mu mayi balundira mu zigonya babwe wabwe tumayi tulina bwalikira abasinga oyina kungamba ki mwenna mwennera mugereka mugamba ndo mukulembeza agenda kubeera ku CBS enja mwenna mbagala nnyo n'obuvubuka vubuka obubeera nga bubuzaabuza bati mugende mu maaso nga mubuzaabuza nenze mbajjukiza baganda be tugenda kutambula mu layini ya Kyagulanyi Chris Lisa nkwagala nnyo nzikizibwa okutwekayo ekyokunywa mu kamwa wasikirizibwa manyi badde mbasonyiye mbadde vaako kukomoka gym naye mungambe nti nzikirizibwa ensonga enkulu ezimu osooka neziwa kukkandi then wembala okuziyisawo ne basagala bagabe mbw atayogeza ttamiiro manyi mwekwesa ennyo mweyo layini olaba ngambe mbonga ngezze mangu ng'ogenze mangu kwe bali babeerako obo n'obwanana bubeerako buyanga kiidi naye nga sitayiro yati veterani munaagisobole ebyuma banange mbagala nnyo mukama abakuume kanjira nteekateekako kwekyolya mu miro ebintu bino mbimanya ebiseerise ka stress kangi ka stress olusikagala kajja munnange sosagala te bantu bagambe mbu ate gwabadde mwenge liki nakulabye osekaseka liki ate oseka ki emusiri kinalabye okola ttuwa oli ku ttuwa muganda etambula bulungi nkulaba oyita kanywa ate munnange storage nkole ki nkulaba oli mu ttuwa muganda wange tambula muna ku mawanga munnange naye nababere kiba kikwetagisa otambula mukulabe Germany otambudde Australia kasootoka bulungi ewaka nto wange nekira wafunyewo omukazi tonna biŋŋamba nakulabye onuuna omukazi awo nakiganda sibaje wamujje vitingi saazira mukwanjula sikutegera muto wange okukuta ne baŋŋambe wafunyewo omukyalo omubeezi mukama w'amaanyi people power pake tulifuna enkya ffenna n'ekirala n'ekirala Benanzo nabadde free ngagala bakuba muziki nemba ninyo namugamba abakube mu Kenja ng'omukulembeze waffe amaze kusaweza omukulembeze wa Amalia bwe njagala abakube message Benanzo njirabye wano ngambi adyo yagala bba waamu simanyi osobola bba waamu nezi ndaba kyandi badde nozoba kyancha kyaba Benanzo bakubira eyo gomanyi nze ndaba ate nkya kyandibadde muzuuli nnyo olidde tajjaba kupemu sirina buzibu kasaba bakuba tebubeereta copyright tebuleeta nsasagge mu kwaya mbagala nnyo baganda bange copyright Bananza agenda bba waamu enkyo manyi lwaki tulina okulina omukulembeze video ze tuzibale kati muveewo kati kankirangirire wano enkya tulina kituyita CBS after party bonanza aba people power nti omukulembeze bw'anaamala okwogera ku peegi yagenda kuleetako DJ abakube bukubi jasi nnyimba nga binu nziramu Bobi Wine w'amalira okukola Bananza agenda kubeera ku peegi yange nga abawabubi just binu They bayita welcome back from CBS after bonanza. Buli omukulembeze wanagenda ku TV n'ayogera. Fana nga tuba wamwe binu. Era DJ Benanza agenda kubasanyusa nga bakubira zinandi stop list muziwerezi. Erinya bayita DJ Benanza Banadi ku Facebook nge mulaba. Osobola okusindika oluyimba luyagala kubira enkya. Nenge z'omukulembeze na tugenda kugenda ba DJ gundi balembe kuleta muziki copyright kubira tufuna obuzibu. Naye bo oluyimba luyagala request yo na. CBS after party Benanza. Oba bonanza. Bagenda kukiyita linako era enkyembola okuliza Bobi Wine nga mumaze bwamalira bwati ku page yayi kuno kunyi kwenda kubeera ku Benanza nga yazanye wamalira gundi nga tandika kye bayita welcome back from CBS bonanza by DJ Benanza Banadi mbagala nnyo era direct sibibera mu siri DJ yajja bakula ngo yamanyi ze presenter abimanyi obitegeke ebyo mikisabe n'abakuba zinja kubirako ngafunye zinja kubera ko ali Justin nange nakasimuka nga nyumirwa so mwe nange mbuze mu bungi kya akasiki kafego omukulembeza amaze okwogera kagenda kubeera wano era bugenda kubeera nga DJ namwe page yange abakube bye bya